so kenzile mkulu segirinya ndaye video yo mkulu segirinya baina kuweba kaneka nino kujja kuba nino gamba abantu batandiko sonda sent sawa yo nogenda mu kesi kliniki oba ku mayo ogenda gweddalu esawa yonna senga tokiriza bye nkugamba segirinya vayo and declare vambyo kwekaza ebi video yonangirabye ne bafani bo benyini bali mukugamba yogera amazima segirinya tewachali budde bwa kwerimba limba we portraying nga yagale nnyo Bobi Wine Bobi Wine takwagala no mulundi nogu babi ya muoni nga dadada namugamba tewesimbirize omusajja oyo gwe bayita segirinya bonna abanopo bakulinze kuvuma nayo ekifo ky'okuyita isima ku defending nzagenda okuwagira ekawe mpenzi sagala kidandala ate oli kunzozanya oyisa mukamwa oyogera muno gw'oyogera kwe ye president wa bloggers zidi mu kudiscussing matters of importance segirinya bw'oba bafaani bo baagala nnyo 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 yogerera wa mazima salira we diro kubanga you are wasting time oli mu kugamba abo tulina process kupate simanyi senyonyi senyonyi kidandala kuli kobwe de basaudi bonna oba nubia nili ba dark vibes bali wali baseka baga atukawonye nga bajjo baba tekadda ku list gwe abitex bajjo baba debuli na kubalinda diwe mugenda tebaba kiriza na konti temuli bambega segiri nyonnumye ngo omuntu omulala yenna naye ekisokera da chenjagalo kugamba sinze olezimansi sinze olezimansi isima segirinya learn my name olaxes si olezimansi wedanga bana olezimansi yani opa kukana ebigambo engeri joyogeramo body language eye temperature amaaso go gonaga depicting ekintu kimu nti omuntu ali heartbroken oli too heartbroken nti ne wobo nyonyola oli mugamba bafani bo nti ekinuma olezima asisima nze olaxes nti ate byayogera tembitwala simanyo yo propaganda he wants to divide us nze I can't divide you you will divide yourself you will divide yourself not me nze nkuwadde projection nga segirinya I told you in advance you are my good friend okoze good work naye bali tebakwagala tebali kwagala tebayinza kwagala haramu alamaini haramu alamaini tebayinza kwagala kiringa wolaba omuyizirayiri n'omupalestayini omupalestayini ne weyesiba mu bayizirayiri haramu tebali mwagala omuyizirayiri ne weyesiba muba Palestine haram tebali mwamadi omala budde mu noop bali ku tribalism bali ku religion tribalism tebaina kye bakwagalako bali lwedde bagenda kutemula bantu kutta banyankole kati ate gwojje gwe bateesiga gwe bamanyi nti wanywanga n'abafuta ga polisi ne kayuhula segirinya tewali ku listi ya kayuhula oli kuyisi moyisaamu amaaso nkulabudde kifo ky'okunneebaza nkugambye bannyini bwe weeteekamu be bankubira amasimu abo basauda madada bannubiya niriteri vidiyo zibalabanga zange nkugambye era ndikuli eyise kati nno kati nkubuulira kino kye kiragiro ekipi ekiguddewo segirinya takkirizibwa wali kamwokya ntaddewo emitwalo aga gwe muddamu ne mulaba segirinya kwedi kuota ya people power bamukwasiza Bobi Wine kati necho ddamu okigaane gwe muddamu ne mulaba segirinya kwedi kuota ya people power ekamwokya emitwalo aga segirinya gakime sina senti naye aga atano tebagenda kukkiriza bakuwadde Bobi Wine akukube anti mutwazi bafumisi babusawo ba Bobi Wine bebakuwadde bakufumite kati kifo ky'okunneebaza nkuwadde information oli ku live or you about my Edimezaya nze ne Edimezaya wetutuukira okugamba Edimezaya tayinza kugamba munnogo segirinya akumanyi afuna amasimu as I do todda okwesigula nga nkubuulidde kugee segirinya tebagenda kukuwa kaadi bagenda juwa kidandala
ngawe batagenda jiwa kamilioni bagenda jiwa Latif ne kamilioni byo nabyakola ategeke kuyimirira nga independent bagame mu musabe sente nyingi nyo ne bamusaba milioni yaga kubanga baamulabudde nti Bobi Wine weli nanya nyoka milioni bo bali mu bya music bamanyika milioni wanu diagram taking over ni Bobi Wine ne balege kifo kya mayor ne basaba kamilioni milioni yaga chairman Nyanzi kamilioni yasaze wat list aziwe ba governor S batambule dot to dot bino nze ndi kugamba nobody else ate nudao mvude mukusi watu wasindikira video simanyi segirinya kuze that's not kunziramu that's bubbling bubbling olinga omuntu ali ati broken omuwala nakuchawa nenga bamusanze ne mukasa nengogoza nedda propaganda nedda omuntu ayina olubuto tewetaga kayana omuntu wa gambo ina olubuto nga gowoza nedda mumpayiriza don't argue it's 9 months olubuto lukula ludda maso segirinyo bo ina kadi ya nupu jiteke wo nti bajimpadde lwaki oli mu palapasembu simanyi senyonyi amawulire yagatambuze tetiri ayina senyonyi nkubuulira kubanga ye wa mucyaca agende bintu ne ya nupu nabyogera omukazi omuntu ene yakafuna omukazi mukuyiga sex omusajja oba tekina ebyama byonna senyonyi abiteeka oteri kyamanyi senyonyi kyaterekka kati segirijja gwe ngeri gyogamba olinda senyonyi yatubuulidde dda baani kubanga gw'oyinza okulowooza oli munupu nayo information gye baagala eyitire muyisima ekutuukeko bennyini aba nupu nga woolaba enaale mwesobola osaponsalinga candidate najja nga weeri case in point Bobi Wine kugaye Bobi Wine yasasula sente zajja kanti nti mukomera manya mu parliament Bobi Wine sente bazimuwe NRM ya sponsoringa Bobi Wine esobolo swaza Dr. Besigye it works in politics kati segirinya gwogamba siri mwogezi wa nupu naye nupu tokimanyi nti empa information solonga ze yagala eveeno ekuhiitinge bungi olemefuni kati bataddewo ne bagala tokkirizibwa ku kitebe ekyo ekintu ekigenda okuddako tugenda kulaba bali ntume wa kamilioni kubanga mwakoze da fiction mulimu paralelo timu zibiri mu nupu mulimu kati ya Bobi Wine mu nupu mulimu ne kamilioni agenda okuddako power origino kubaba ebwagizi bamwe bangi bali mu kugamba nti people nupu ekyuse era people power origin egenda ba led by kamilioni I'm telling you na ye focho kwa appreciate nga isima odda wanate no laniko babolinga simanyi Olesmas my name is not Olesmas my name is Olexes as at isima Olaxes at isima gendo oliyige wewe case study nga video zange zitwali ko obudozi yige siza kubamira nkugambye segirinya I have all factors watch tabagenda kuwa card why toina sente tu toina chibakwetaga ko bamanya ate go ba feeding ako the more you mention people power biranga banda mani no resonge yobote bali worried about that bagalo omuntu aina mu kasente kyo Latif ya kusinze nga we yakusinga mukali akalulu strategy aina somero we basobola okubira ebibu obululu bwabwe 3 oba providing akalumu Bobi Wine kana gula wonti walu office ezo factor 3 ziletera omuntu nga atabadde mu parliament 20 years balio buying na ina kugamba deep block kuja mu pato yam yali emazo compromising Bobi Wine just ayagala kugamba bajja bamuwadde format lwaki bagenda mwega tako ate for clout nga abetaga clout kwe okusasamaza yetaga bagaye Bobi Wine asiguludde namboze mu deep which is okay era yamusigukulula sigukulula bangi naye ne ba defranchising emikisa jo muno mwemwajira kidandala am I loud and clear nkudidde mune kugamba nti nga we musanyuka nti Bobi Wine wa amanyi n'abali mu pata endala bavuddeyo ne bajoiningamu you didn't look at the disadvantages tebajja na only advantages namboze we yave mukono kakande najja ne abegattako onobo owebutambala abo bonna ba
ababegatako simply because bali realizing they lost ground atemwe babera mu urban poor areas no rensongeyo omuntu nga Frank atumweba zeta inza kweva amuna agambo ajwene popo why but voters bali mu villages eri muchala abantu bachali consistently with values that Museveni promised them na muchibuga waluo new dynamics now abantu bonabe muri kulutins ya mu people power ba DP block bava mu central urban areas busegone ebusiro namboze emukono kasibante rubaga mwanga chivumbi wanompiji now webaja mupate yamwe cha Bobi Wine mileage ya likes ku Facebook nga wali president wa Facebook so to say kakati mwene musa nyuka nyoti wa amanyi ne mwete mwero woza ako kubanga omukisa kwa mwego mwaino mutono gwali kugende demubali this is why boba jeba mugambi nti watu kwega tako tolina mtu go inatusimba kwa constituency za fe in so doing kati muri disenfranchised bano ba mubiru mwene abaze bavuma abantu muze mwetimba obukofira mukwano gwange rubaga MP South mumulaba ali confused simply because ya jamani banga lyayogered people power mugenda mwendo singa tuse ku ground alaba is different aya salaona ku running independent segiri nyawe kugata bagenda kuwa card trust me inze isima nze muntu asingo kuba composed nga kuwa matters of politics kati trust me abantu banji nyo from different circles send me information we kugamba segiri nyate bagenda kuwa card it's not because like you personally nsoa no kujane campaign ya kwa sina chenjagala kuchidandala chidandala goba wubutuwa kayula awuru kwago oyo msilamu wabasea muna ni babuchawo elaga liya abamulikulutinze wakuba teri msilamu yesiga chidandala kubanga insiyo naya tegera ntikulu kwago ya kwato omutima gwe omurungi na muo wa deputy mayor odio nezifurumanga alimu meeting chidandala nejeno kale kayuhula batu sobu labe kulu kwago aba sila mubo na tulimulaba wanachivi ingi katuyo chidandala taiza kujitamu I would support you na ye because ali cast I know kwega takweli grupu ya tribalism. Mumuli ku tribalism mwagala kabaka afe, mwagala katikira afe, mwagala obuganda busaneo, mwagala mutaba nyankole muwambe mpenkoni. Your vision is so short lived that abana yuganda tebasoa jipasivinga. Eri too short, eri too cheap. Nti olokuwa mtu avuga mpenko ni chikunyiziza nyo nenga in reality te wasoma wakoma mwesi tu okola mwo wino simanyo osubula ngato na yolo uzambulu olu Uganda ni za the same oyagala kwekana na mtu ya soma bazadde bene bamuteka mu senti nafuna omulimu omulungi nafuna 6 digits kati ne yegulira mpenko nolokuwa munyankole no kitwalanga heti no gambera faraganda abo bakakensa we baagala ne ba promoting a tribalism kakensa ne woli promoting uta tribalism nga oyagala bateba bali kutta wanu de kubanga baganda si tribe yokka ne babira ku tribalism era se banya baganda se bali mu bala disi bameka bo manya bali qualified baba tuma butumi pa plaza parliament limulete zili fake tell me any knows ana who is in op court nti pa plaza tezitelede simanya ne western only baganda you central region people not particularly baganda but central urban areas mu faking abuli chimu kati segirinya oyagala faking a diploma jiwafuna wane ya maulile diploma oyagala faking a diploma ofuko wetabu tuwasoma nyo listen nisele visinga mbagamba hope for the best be prepared for the worst segirinya bafani uwa kuagala kubwa kansala concentrate down era osetolinge down ogende kuwa kansala kuwa baka kuwa ne position ya kabye nyo member of speak of manya oli mukuru wa public health ufayo nyo kuwa to you a caring person but you don't have the eloquency the audibility the confidence okutesa mu parliament segirinya you cannot toja kutesa na segona toja tesa na Muhammad Nsereko toja kutesa ebintu bagino tesa ko foreign policy economies to ina chobi manyiko gendo bere kansala ne bananya ne banyanjula ochulira eno mu parliament beta gave into satu tobirina eloquence to be audible ochulira
to be articulate. Are you articulate? Are you audible? Are you confident? Kati, are you fluent? Ogenda tisa muchi mu parliament. Please, sometimes you need to bite what you can chew. Lumachono gaya. Ogenda kina mu parliament ufukenga ba Judith Babiri. What an embarrassment from the music industry. Yaduka no kuduka. Lady didn't know anything in parliament. Yajira simanyi umutima gwa Yesu, simanyi umutima gwa Yesu. This is not church. Segirinya. Tonyigira. I do understand. Bubado nyonyole vintu yotembade chintu nechi. Chiraga chintu chonanti no ino kakafunti baku wade card. You wouldn't say much. Wandi zebu zino teka o card. No gamba ba na isima ni na card. Na yoku nyiga ningeri jonyonyo demu vitu. E yonge delaga watu papa wanti te baku wade card. I insist. To ina card ya nupu. To genda funa endorsement yeyo. Ne kuchitebe katiba wade orders to dayo. By tomorrow, gezako gende kamocha segiriji. Nkulabula, nzemba manji bafu mitenka tu. Ababana baino umutimo umubigo, nabade wa sesi papa chari wange. Bali wa musa wa daksi vaibuzi. Daksi vaibuzi ya kulido tunde njaga muka mocha mona. Kapito wa muganda we ya mutu wala ya kulida wa kifesi. Bali wa sesi papa wa daksi vaibuzi. Umulaba ngo umuto batemu. Batemu nyanzi yabagurumi nga nyanze banga lyo nali amazenga atemuleme abantu bemuli ati yagudde mutoyi nga temba manyi ku chairman nyanzi abamanyi segirinya nomuita propaganda nga sauda madada yankubidde aline nubia nili batadde ko loud speaker bonna ne badax vibes we bali baseka bakuwonye then you complain to me to know isma spreading a propaganda, yet I'm willing to stand with you ku campaign day nga wo naba kuvuddemu tebakuliko mwanadamu bali tebabaita Muhammad wachi wesudia gendo labo musajja wange go bayita Fazili yayogera tebamulaba wo tebamumeshoninga ngana ko baina babwe bakuluminga babwe Buba ina hatred kubanyankole, tebagala, hatenga ni makaga abwe, bawa sabatu usi. Kufula habana yivazala, bainobu sobulinga butulibu wa diba ni webu za. Muganda chona inobu tulibu wa maso webu ti. Ti sima ya yombie, sima nyara ya gende kufamile ya. Tocha inza kungamba bintu ya mama wange ya fasicha ina mtu ya negwesta inza gamba. Kwa obo nyiga nyiga, nze mama usi ya nzala. Not at all. Oba nyiga nyiga. Simanyo obo ya galanyo. Babi muagari nze sifa mchalo. Agenda kukole la chiyo. Agenda kungenda kena kuchalo chawe. Nte hali nyigira. Hali kola chinze mvalu wa ameyo mchalo. Ndi wawa nukampala. What do I bother? Ila mula bituba deli kumukolo kwa mumadinsa. Likawa genyi mubala viva sipika. Ndi ya galadi babi ya jiku. Tombula gasia mwerele. Ama kugamba. Lekera osegiri nyo kwe sudia na wa ntua wata kuagala. Wa kugeezo kuwa dewanu. Kiotambulo lugudolu lamba. Noko maonga stocks zichumie. Nojata nubavira. Oyogere mtuwe vita kuatagana. Benyini ngabe wa kugeya. Wallahi billahi tabahi. Tolooza anti nyongira munkubuli la mazima segirinya. Tula wansi ulirize ebigambo bino biva ku mutima mulungi nkubulira mulo ba oluva obuti wa Sauda Madade simu ne bakuba. I don't need to go there. The information they need me to pass comes here kubanga baina reverse psychology baga raisi magambe otwale isimanga yemuchamu nenga atebe bampa the information. Where would I get it togenda funa part? I'm so confident nsiba we mitwala atano gunawe siba usegirinya. Nsiwa we mtuwa la atano togenda funa kadi yu. Aga, atano. Nsiwa we mtuwa la atano. Segirinya togenda funa kadi. Eranga decision ibaji sala woda. Babi ne bobi mchisengi. Kusawa mukaga nga amazo kwe ya mbula. Nibaga segirinya ave mtu gende nechidandala. Oyo babi gula mwa kukafesa kaumi. Mwe mjude tima nambe mu. Kulinya. Wallahi kubuli na mazima tayagali la dala. Ate wabata ya gala.
yagamba tayagala Truman teyamala banga mu firebase n'agamba gundi yamuta masimanyi Casanova Casanova ochamula once babi enlight babi ainake empewo ekintu kimujira naga ugambi gundi simwagala Casanova we yayita Truman we yayita Segirinya woyise wallahi billahi tallahi bagambye nogamba nti yegwe Richardi benyini basauda madada ne bakubira gulix nti akakasiza yegwe Richardi era wachusa linya.